Akabenje kano kagudde okumakya ga leero ku Still Rolling Music Guduluveyiga ng'okudda mu kibuga Jinja tule namba UH26ERO betumedde omuvuzi wa bodaboda Steven Sanga amanyiddwa nga mataga abaana be omutuuze ku kyalo katende mu kibuga eky'e Bugembe ono abadde avuga pikipiki namba UDR 353T kati watulera mu kuwonya eri mmotoka kweko n'ababoda n'agwa nabo ababodaboda mwesaasira kubanga yafudde mu mpe mbi Ade obusa obumuyike ku luwansa obumuyike Nsanga akede bulungi okugenda okukola era olutuuse mu kitundu kya Wanyama ku luguudo lw'ejjinja yiganga nafuna abasawozi babiri abadde badda mu kibuga ekijjinja okubadde omukyala Margaret Sime n'omusajja akumedi Waiswa nga bye batuuze ku kyalo Wanyama e Bugembe Waiswa asimatuse akabenje kano alumya nga lutabaalo ayo wakabeera na buzibu bwona bwona aba yalivuga bulungi nnyo ayo buzibu bwira ku motoka ya bagazi ena ira bayinezesa obuzibu bwona bwona abirabideko nago bye bategeeza ntulira ya mafuta yekanze fuso nesi bakyokane Mbega wayo wabadeo tulera idala Ibadeo tisesimit itadiliva wayo kwetasa Watatomita tulera ya mafuta asizo kuingiria boda boda Na basabaze Mbega wayo wabadeo tulera kujene Ayu kajabu jesu straight Tuliku bali na mandu bali kukua kukua Nesta mkumbuja alu talu Abatuzo labi nga tulere gude mulungu tiba fude Kuchioku soko kutasu hula mwabula Bagu fude mga nebayo lupusa wa semiti Nga ibatika kuboda boda Nezi mkumutu kaza taksi Nezi bade zi ita wom Dereza. Katemba abadde nga amu ku batuuze bagwirana n'obusa obwa seminti obadde obuzita atabaala katono bakubagane nga balwanira nga babikoze abasirikale ba poliisi babatunuulira Mokosoka abasirikale olutuuse bakubaganye n'abatuuze ali baba semit naye oluvannyuma babivuddeko okusobola okusikayo omulambo ogwansango olugiddwa oguteekeddwa kabanga lya poliisi ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ly'ejjinja Omu kwa sika ywa trafiki ya sangu na mchifo chino Osuba tumulami ya tegeza Ndiya kapi njika nukenji gile mtu edabili Nekafila mamu ntumu ataba laba bili Nibangene ni bisago Amasaba zamani ni mabili kupichipichi Wasa nye kisago yama njaleze mtu Uwena ubajifese Mwara kwa kwa wade yetse Nsa urukaga Otisa angu mtainesa uwe mu obabili Aja kubaka untebo Nsa urukaga zvulide kumoroka Uwekuba muze mubi Uruvanyi makasire njibili ziletedwa Nesika yutulera Donald Kiria, ya kusaki degulia nukurabu kende TV.